bwe kuba kwe kusiima kwa Mukama ekisa ekingi benkikoledde mu buzibu nembanga endogoyi nga buli wenzira nze nannyini mufu olubeera nelukwata nga wawunya buno obulumi ge magoba gemunsasuliza nsaba obuyinza bwa Mukama gye mundaga bubamperekerengako. Okay, ITV Uganda, thank you so much for watching. Tugenda kubanga tukuleetera emboozi ya Prince Joe Paulo Kafeero mu full swing ne muganda wange Abdul Kikomeko yekolera era temusubwe emboozi eno tugenda. Alright, ITV Uganda, thank you so much for watching. Yonna gye musinziira okuba nti mutulaba mwebali nnyo mwebalire ddala. Tusinziira Makindye Uganda okubaweereza n'okubona ensi yonna. Mwebale nnyo bye mutuusaako engalo. Bakola abalina kye bakola. Abamu mutudde waka baganda bafe abavuzi ba boda abali bakola mu zi taxi park abasinga muli waka. Abantu bangi abatana bakudda ku mirimu gyabwe n'abaddayo era embeera si ya mulembe teyibatambulira bulungi nenga kamba kwase Mukama Katonda mu mbeera yonna gye muyitamu abeere nga asobola okubanga agibakyusizaamu. Naffe katusabe nti ekikutte obudde kibute buli omu addemu yeyagale nga bwe yali yeyagala before. Neyongera okubajjukiza omulongo wa Swansubuga okuva Lweza Mukono nga omulongo wa Swansubuga akola ku nsonga nnyingi mu maka. Business tetambula bulungi, byokola byesibyemu, ebintu birala byonna byokwasaako engalo ng'omusajja oba ng'omukyala nga tebiteredde bulungi. Omulongo wa Swansubuga okuva Lweza Mukono alina ansa. Osobola okumukubirako omulongo wa Swansubuga era nga ennamba ye eri 0759 693988 osobola omukubirako omulongo wa Swansubuga nobanga omufuna. Weeks nga bbiri sinakiri tugenda mu mwezi emboozi ya Prince Joe Paulo Kafeero yeefuza amawulire. Buli omu ayogera ku Prince Joe Paulo Kafeero buli kiseera wabaawo ekiriwo. Amawulire agasinga okwatiikirira ennyo ge g'okuba nti abaana be ababuusibwabuusibwa 11 bekubira endulu mu kkooti nga bakulembeddwamu kitaabwe ayitibwa Nende nga bagala kitaabwe aziikulwe. Ekiwaayo ekirala ekikulembeddwamu era omwana amanyikiddwa nga Kafeero Swaziniga nakyo nekigamba ataziikulwa. Ennaku nga bbiri emabega era mwazzeemu ebirala ebigenda mu maaso ne bagamba nti ate ng'oggyeko ekyokuba nti baagala okuzuula ekituufu oba Kafeero yazaala bano abaana batankanibwa 11 wazzeewo ate emboozi endala egamba nti omusika ate yatutte omusango mulala mu kkooti ng'ayagala ate kununula bya bugagga bya Prince Joe Paulo Kafeero ebyatundibwa wabula baganda be abamu ne bagamba nti bakkaanya ng'abaana era ne babitunda. Yensonga lwaki olunaku lwaleero twagadde obudde buno tubuweeyo eri Prince Joe Paulo Kafeero. Tukuweeko ku ebyo by'oyinza okuba nga wali tomumanyiiko, obuzaale bwe, gye yasomera, byazaakola. Tutunuulire Prince Joe Paulo Kafeero ne music we, his relevance to the music industry. Tutunuulire omukululo gwe bye yaleka naddala ng'avudde mu bulamu bw'ensi eno. Ligase yakadongo kamwe ekyagenda mu maaso yakomaawo abayimbye ne bayimba music we bumugeregeranya n'owa Kafeero kiri kitya. Ndine muganda wange Kikomeko Abdul yekolera gwe tugenda okubanga tutambula naye mpola mpola era nga ngenda musaba soka ababuuzeeko bantu bange newankubadde mulaba akutte ku ttama simumanyi kimunyiizizza nnyo bantu bange ekinkwasiza ku ttama mulimu abantu abasala balina okukoma. Nsaba busabi neggonjebwa omuntu yenna nga tokkiriziganya nange you better switch off your data. Temunvuma, I'm a father, siina muntu gwenvuma. Atakkiriziganya nange toddamu kunfollowinga. Abawagizi obagobi
atakkiriziganya nange nzisajja mu industry n'okunoonya bwabugizi najja kufulumya kyemmanyi so otherwise buli kimu kitambula bulungi mugamba mutya baana ba maama mugamba mutya baana ba taata nako olwaleero nzize mbaweeko ebitonotono byemmanyi ku muzira w'eggwanga the golden boy of Africa principal Job Kafeero obulamu bwe byatandikirawa so Bo Kafeero yazaalibwa omukyala Nannozi Feromera n'omwami Venencio Naganga mu mwaka 1907 ku kyalo Kirembe mu Nkoko Njeru mu district y'e Mukono mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka eri e Kyaggwe tuba mu Kyaggwe po okusoma teyakugenda wala nnyo kiwanvu kubanga yakutandika omwaka 1977 ku ssomero lya Nkoko Njeru demonstration primary school naye oluvannyuma taata yabula nabanga pawo takyasobola kubeera ng'asoma kyeyakola n'agenda ewa mwannyina Grace Masaaba Bukunja Masaaba mukoddomi we n'atandika okumuweererako wabula era time yatuuka ensimbi ne zimuyinga awo ali mu primary secondary ali mu primary ensimbi bwe zimuyinga po n'atandika okuyiyanga omusajja omukalabakalaba n'atandika okukuba amabulooka n'atandika okulima ebijanjaalo okutunga ekyalaani n'okusuubula engoye z'emivumba wabula po omuzimu gw'okulinnya gwatandika okumulinnya mpola mpola omuzimu gwa kitaata ogw'okuyimba gwatandika okumulinnya mpola mpola n'atandika okwegomba abakubi ba gita abayimbi era biseera bingi po yabeeranga ku radio Uganda program Kadongo Kamu n'awuliriza abayimbi abaalingawo mu budde obwo amanyi baakikolanga batya mamu ku bayimbi be yeegombanga kwaliko omukulu jjajja abayimbi Christopher Sebadduka Misusera Sega Mwenge Matia Kyakamala Matia Lima Ndoza ne Lord Freddy Sebata po yakola gita yatandika okugattirira bikobakoba buno bugundi obabuyita bata bukopakopa buwaya yes n'abukola mu gita y'ekidomola ng'eno waggulu eno waliyo kidomola wafulumira eddoboozi akola mu gita naye nga mirundi mingi maama we yabyonoonanga nga tayagala abeere muyimbi ng'era abayimbi abalala bonna ab'ebudde obwo nti abadongo bali bayita badongo kyali baddawo naye nga kyafuuka ekivumo nti ng'omuntu omusiru bamuyita mudongo ekitegeeza abayimbi baalinga baki basiru so po maama we nayonoona gitaaze emirundi mingi wabula n'asigala ng'alemerako kubanga omuzimu gw'okuyimba gwali gukoze ki gumuyingidde nnyo then waliwo omulirwana waabwe yalinanga gita kati Paulo yafuuka omukyaze ow'olulango mu makaago nga yeetuma emirimu mingi obredde aliwa sister we yes avudde ewaka nga yeetuma emirimu mingi bambi ne gye batamutumye kukola ng'agikolesa mpola mpola naye nga kye bamusasulamu kumuwa mu gita akole ki akubemu oba bamuyigirize by the way omwami oyo ne gita yali agimanyiko ekitono sikyagamba nti yali agikola ki akimanyi nnyo then po yakuŋŋanya obusente bwe yalina n'omwana wa mwannyina Grace aba amuyita kojja ndowooza ye ne bateesa bagula ejjita wabula kino bwe yakiyitiramu mutabani we mwana wa mwannyina n'amugamba tekisoboka obusente bwange natereka bwa bulala kati Paulo olw'okuba yali musajja wa siyaasa yasobola okukola ki okumumatiza n'amuwa akasente ne bagenda ew'omwami owa gita bwe bagenda ew'omwami owa gita n'amugamba mbadde nsaba kunguza gita eyo nti owa ani yakugamba nti ntunda kono nti anti mbadde nsaba kunnyamba munnange ntuukiriza ekitone kyange kati olw'okuba omwami oli yali muzadde yalaba passion ya Paul ku music
n'alabanga bwagala n'omukuza jjita eyo abeera amukose bubi era Power akasente ke yagenda nako okugula jjita eyo omukulu yamuddizaako hafu amugamba okay lwakuba nti ne hafu eno ninamu obwetaavu wa ssente naye oba osanga nayo saali gitutte oli nzijukira ng'oyiseewo nkwagaliza buwanguzi so jjita gimuwera ku bwereere almost mujja nayo. Then Paulo naggulawo ekibiina kye ekyasookera ddala by then I think he was 16 years naggulawo tuli mu 1980 bwe gattamu okuva mu 1970 tubeera mu 1980 yes Paulo naggulawo ekibiina kye ekyasookera ddala kye bayita the Pluto Boys. The Pluto Boys. Ekyo nga kitegeeza kyalina mulamu anti gwe yabinoonyereza teri yamanya kiri munda waakyo kale The Pluto Boys oba ennyukuta ezo zaali zistandinze for what oba ekigambo Pluto kyali okitegeera Paulo mu Pluto Boy ebintu tebyatambula bulungi nga bwe yali abisuubira. Pluto Boys mwalimu baani abalala abamanyikibwa? Baali bakukyalo ng'era naye bwe yali tamanyikibbwa. So mu Pluto Boys Kafeero ebintu tebyatambula bulungi era mu mwaka I think 1988 yasalawo okweyuna ekibuga ajje mu kibuga Kampala atandika okukola era mu kibuga Kampala yatuukira mu kibiina bakiyitanga Makula Jita Singers. Makula bagiwulirako Makula Jita Singers Kafeero yakolerayo ebyamagero nti gye yafulumiza olutambiro olwasooka myaka ndowooza gyali 19 olutambiro oluyita Muvubuka Munnange abasinga mu lumanyi Muvubuka Munnange oluyimba lwa Kafeero agamba bavubuka okukola najjanga akola ebintu akubye ebijjankunene mu mwaka 1992 ng'ebintu bimaze okutambulira ddala obulungi Paulo yasalawo akole ekibiina ekikye eky'obwannannyini kye bayita kulabako Jita Singers era mwe yafiira 1992 nga wa myaka 22 gyokka egy'obukulu Kafeero n'atandika okwekozesa n'agenda ne mukwano gwe bamuyitanga Kizito Misambwa mwannyina gwe bayita Nantongo akyaliwo yes mukyala we gwe bayita Mariam Nasuna mama wa Swazo ne Nagaba yes mama Bladina then n'abalala bangi beyagenda nabo bintu ne bitambulira ddala bulungi Paulo n'akola zihiti myaka emito n'afitinga mu basajja abakulu be yasangawo ba Livingstone Kasozi Hamani Basudde ba Lord Fred Sebata almost kumpi kangamba abali generation yaliwo kumpi abali batuuse okumuzaala naye era ne bamwaniriza bulungi olw'obuyiiya bwe ne batamukotogera that's why nagambye tukkirizanga omuntu yenna okumumma omukisa nga azze ng'ate omulabyemu obusobozi bw'alidde ajja kuddanga mulabewo so bano tebakirinda Paulo bamwaniriza era n'avuganya bulungi n'abasajja abakulu be yasangawo ensi n'emwagala mu mwaka 1994 ndowooza guno gwe mwaka ogwakyusa buli kimu bulamu bwa Kafeero n'okubanga olwaliro tusobola okumwogerako oba senga yafa 1994 netafuna maanyi nange nzijukirawo nti Paulo n'akola oluyimba Walumbe Zaaya nti bw'ogeraageranya Paulo ow'emabega yali asaagirira oba gye gyali emyaka nti yali avubuka okubya ebijjankunene nyimba ze ziyombayomba ng'ate olaba gwe tezirina nnyo kyezikwongera ne Lusiya tali mu myaka egyo kakati Paulo awangula omudaali gwa zaabu ng'ayita mu luyimba lwe Walumbe Zaaya guli gwe nabalazeeko mwagutegedde Golden Boy of Africa wakyale Golden Boy of Africa afuuka omulangira wa Africa ekitiibwa kya Prince Kijja vocalist asinga mu Africa ng'ayita mu luyimba Walumbe Zaaya ebintu
tebyasigala kyekimu mu budde obwo. Era nzijukira bulungi nti po yalina ekivulo e Masaka eyo naye Amani Basudde jjukira by then Amani Basudde amaze okyankalana ne Kasozi. Kafeero n'agamba ntabani wange ono ne bwe ndibanga nfudde sorry Basudde yagamba njagala mmwe bannamasaka Kafeero wajjanga n'atimba ekivvulu mumulabe ng'abazze okulaba Basudde era mumuwagire ne bwe ndiba nkoze eki nvuddewo. N'agamba Kafeero ono mwagala nnyo twalanga mwana wange bala bingi bye yamusomesa Basudde byasomesa Kafeero naye nga bwe yawangudde ekitiibwa kino nze ate kye sinnawangulako mulowooza singa yabadde oli munnaffe ategeeza Kasozi atya so mbasaba mumuwagire kati Kafeero n'akwatagana bulungi n'aba Pride Production oba tubayita abakayimbira abakulira omukulu Charles James Nkuboge bali bagita Pride no balina kampani bbiri nga Pride etegeka bivvulu nga bakayimbira ezannya mizannyo. Okay. Omukulu Andrew Benon Kibuga Pride Production oba yavaamu ne Pride Theatre kata yavaawo ekyo nakyo nja kiyingirako munda gye mujjako. So ne batabaganya abakulu Amani Basudde ne Livingstone Kasozi era ebivulu ebyaddako awo batandika okutambula bonna nga bakola ebivulu babiyitanga munno mu kabi stroke Kasozi weeraba bakola entambi nga bagattako ennyimba nga bakola entambi nga buli omu ateekako oluyimba singa olutambi I think Dunia weeraba yali gwe musika nga kuliko oluyimba Kasozi agenda nga Basudde ayinako Africa okitegeera nga ne Kasozi gwe mukwano gw'abasatu abo gwe baalina. Unfortunately ng'ennaku z'omwezi zaali 19 omwezi gwali gwa kutaano omwaka 1997 Kasozi n'afa. Kasozi yasooka Basudde okufa. Yes. Kati ne basigala nga bali babiri nga beewunaganya munnaffe biki kakati wayitawo weeks zaali 3 ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'omukaaga omwaka 1997 ne Basudde Amani n'afa mu kikangabwa eky'amaanyi ensi ndowooza ndowooza omwaka ogwo gwali mu binyo kuba ne Menton Sama we yagende Semuya ne Kiwanuka Fiina Fred Kiwanuka Fiina akolikayo okusoma. So kakati apo bwe baamubikira Amani Basudde mawulire akyali Basudde yafa zaali 11 ez'okumakya mawulire gatandika okusaasaana kakati katambi ako ngenda kukabalagako Paulo butya bwe yafuna amawulire tujja kukabawa wano ng'okufa kwa munywanyi we Amani Basudde yagamba yali mu buliri because yali asuza akola awumanya abadongo ebwakumakya agenda okuwulira nga mwannyina Nalukwago ali bweru oba tumugambe banne Paulo tetumugamba oba tumugambe kati Paulo na bimugwa mbatunaga nazukanga abaye muŋŋambe ki kitambaba tewali Nalukwago nojja kuŋŋamba kakati kyabamugaba Basudde ali mu ggwanika Paulo namugamba lekera okusirika ebinyo anyiga mugamba baba kyengugamba sikuyimba Basudde mufu Basudde ali mu ggwanika ekitovu afudde. Paulo yazirika Paulo neyeewa obutwa kuba ffenna twali tukimanyidde ddala nti Paulo yalina okwagala ne Basudde nga kwava mu mukwano. So Paulo Kafeero yeewa obutwa ekigendererwa kye kyali kyo kugenda kusanga mukwano kuba mikwano gye nti Kasozi bwe yafa osanga Paulo yagumira kwani ku Basudde n'agamba kasita tukyaliwo naye Basudde bwe yafa Kafeero yakirabanga kiyitiridde obulamu bukoze eki obulamu buganye kakati bambi Paulo bwe yeewa obutwa ne bamuddusa mu ddwaliro ne babumunuunamu
yes actually tewali bungi bamwanguyira bamutusa mu ddwaliro mulago amala ne bamugjayo n'agenda akube eriisa oluvannyuma ku munywanyi we Prince Joe Paulo Kafeero basudde omulambo gwali Masaka ku Liberation Ground. Paulo bwe yatunula ku mulambo gwa Hamani basudde n'azirika ne bamugjawo atakikkiriza kitegeera. So waliwo olumbe ekiro gye baziika basudde wakaabwe Bubondo. Kafeero najja nannyonnyola akaaba kuba walumbezaaya era mu kuziika Hamani basudde bantu baali basatu ab'enjawulo abaleeta keesi. I think kwaliko abaana n'ab'ennyumba ndowooza kwaliko ne Muyanja Ssenyonga yali meeya w'e Mukono kati MP. naye olw'omukwano Kafeero gwe yalina ne basudde abantu bakkaanya kimu nga nkuyege nti basudde alina kuziikibwa mu keesi yani ya Kafeero. kati olwo ziri ebbiri ze baleese abalala mu Buganda keesi ezo tuzimenyaamenya tuziteeka mu ntaana kyebayita nti omufu yaziikiddwa mu keesi 3. Yes. Kakati so oli waddembe nawe baguze keesi nawe bwe yagadde kuziika muntu ogulenda yes oba oziise kakati Kafeero po bwe yava mu kuziika munywanyi we kuba basudde yaziikibwa zaali 13 omwezi ogw'omukaaga omwaka 1997 bwe yava mu kuziika munywanyi we Ssemakula Hamani basudde bulamu bwatandika omubowa kati jjukira yali mutamiivu kati ate n'afuuka lujuuju takyayagala kuyimba muyita mu bivulu agamba wa awo wennyini njagala just kugattamukko twaliko ebukunja eyo nagendayokko naye waliwo ekirowoozo ekyanzijira nti Masaba buli muntu gwe nalaba oba gwe nakubako amaaso oba gwe nayogerako naye omusajja yenna ng'ali mu karakita y'ekitamiivu si kuvuula baganda bange ababeera Masaba naye oba osanga nga bwe bagamba nti ab'e Namutamba balima majaani balima bikajjo osanga neeyo kyali ekyetunzi gwali muki mwenge. So Paulo yatandika okutamiira okudda ku mulamwa Paulo yatandika okutamiira nanywa kati natuka time nga ne vali eyo obwasita tekyamulimu mu bulumi bwamuyinga but bakwano be Senkobuge kibulaba Senkobuge oyo mwino omuwanya ekitiibwa badde mpagi luwaga mu bulamu bwa Kafeero Senkobuge Kibuuka ono Mandeevu n'emikwano emirala batandika okumukansolinga nti munaye amaziga tegakabya akola ki amaziga tegakomyawo yagenda gwe kati gwe wennyini eyali badde taata w'abaana ba Hamani basudde waba yafa nawe n'ofuuka eyafa sikiwa nti agenda kwebaka mirembe ku stage okole osobola okulabirira abaana ba mukwano gwo era n'atandika okuzuukusa obwongo naddamu obupya okukola ki okukola atandika okukola n'akola oluyimba aluyita Edduuma ly'Embaga n'olulinga olajja n'ekigendererwa bantu mumanyi oluyimba olwo siri muyimbi temunyimbisa so bw'akola oluyimba olwo n'alombojja omukwano love gye yalina n'abasajja abo nti ebiseera ebisinga twatuulanga awo manyi Kasozi teyanywanga mwenge naye tumugana naye gwe munnaffe nsi ogenda gikungulako okyatanywa bbeero n'omwenge okitegeera. So Paulo oba tukiyite tutya naabanga ate kirina advantage gye kyamwongerako nti yaddira abawagizi ba Kasozi n'aba basudde bonna ne bafuuka babe. Obwo mu mbeera eno kuba mu mboozi wano bozze Sebata tetumuwulirawokko
Sebata Fred teyalina nnyo kakwate ne bana abasatu. Sebata ali mukwano gw'abasudde naye mukwano gwa Sebata tegutijja. Sebata tatijja talina mukwano gwali awo. Yes talina naye nga ate ali friendly era Sebata ali mukwano gw'abasudde. Era bagenda nabo ne Germany oza mubijjukira bulungi. So nakwata audience eyo najezza ate nafuna ne public sympathy bambi Bannayuganda kasita bakuteramu akagambo baali ate nga n'ekyokubawo kirina kuba bujabagidde Kafeero nafuna maanyi. Jukira already he is a golden boy of Africa. Engula agirina the principal Job Kafeero Maanyi Ganjegere. Kati erinnya Maanyi Ganjegere livaawa? Olukoba Amaanyi Ganjegere kitegeeza nti olujegere luba lugonvu nnyo naye ate luba luzito nnyo lukaluba nnyo. Kati Paul kaali kasajja katono kaali kasilimu gaayo naye nga ate bwe katandika okakasa obuzito bwako kitegeera. So kati nejjita eyo naye baako enjegerezaayo enkobe ezo. So awo erinnya Maanyi Ganjegere welikola ki weliviira. Kakati Paul Kafeero natwala audience eyo yonna. Kati Fred Sebata najateekewo okuvuganya ekitali kibi. Bala mwe nabagamba abalowooza nti bifu zino oba music w'entalo oba okuwalaŋŋana kutandikidde ku mulembe gwa Bobi Wine Bebe Cool Kamili muli bakyala. Guno lwakuba guyinza okuba wajjanga amawulire weegali guli amawulire tegaaliwo byaliwo lwakuba nti ekyenjawulo luli nti olutalo lwabanga lwa muziki nga luyinza n'okutaba lwa muziki nti olumbe nti wadde ogira obuviiri wadde osinika ebinyo wadde biki okitegeera naye ng'ate oyinza okuyimba love ng'owaana omukazi ebitege then ye Sebata najja ng'amuwaana enkobogo then yatulondako akolaki asinze okuwaana omukazi obulemu bw'omukazi asinze obuwaana okulunjiyalunjiyako. So ne wajjawo olutalo olwo nga Sebata waleeta ne Kafeero ng'aleeta nti woleeta n'abawanuka kandeeta omwana w'omuzungu woleeta kino nange kandeete kino. Kakati Sebata yagenda okulaba nti kibulamu kitya nti omusajja gw'ovuganya naye alina tayito. In fact oli yalina wezijjukira competition ey'amaanyi ndowooza yali near around 99-2000 oli yalina omwana w'omuzungu ono ng'alina yalina ddole y'omwana. Awo competition yali nnene nnyo. Sebata Fred n'akiraba nti ono gwevuganya naye alina tayito nange nina okufuna tayito ekola ki ekanga si nsonga oba nze njewadde nga ye bamuwanki. Kakati Sebata Fred nayeetoma Lord afuuka Lord Fred Sebata sambanya oba yeetumye Lodi omugagga oba Lodi Katonda ekyo njambo na myaka kinnyonnyole lwaki yali yeeyita Lodi ani. So naye nsubira ali yeeyita Lodi omugagga tayinza kuyita Lord Fred Sebata oba Katonda w'emiziki mu time eno gwe bandiyise Doni ate yinza okuba Lord mugagga mu music mu ssente ndowooza ne time eyo endongo yalimu akasente baali bakafuna nakatumekale. Kakati munnange Sebata ne batandika beef eyo naye ndowooza I think yali 2022 Sebata yafulumya oluyimba tepu ya Dole Dole y'omwana oluyimba lwaleeta nfisizaawo akadde yafuluma 2000 mu kyasa kya 2000 lwakuba tepu ebiseera ebyo yatambulanga emyaka 2 nga luno oluyimba luggwako kyasinziranga kukwagala Basudde yafulumya ku tepu 2 omwaka gumu. So kyasinziranga ku buyiyaabo nakwagalako na demand mu bawagizi. Kakati ne tugamba Paula awedde kuba eyo tepu yaliko Africa alina kyazaako tepu si yaliko Africa nebaako eya Sebata yaliko oluyimba lwa Africa ngenda gikyekingako. So ne tulowooza nti aweddeyo nfisizaawo akadde era kyali njagala mbakakase wano mu Uganda tubadde ne hit songs
naye seba talina hit. Nti bwe tugeraageranya hit ze tubadde nazo nze nkakasa twalina visi za wakadowemu gye muyita ddole y'omwana nga tulina lwekyo magoloba ngayina oza ne tubaawo ne tindatini owene 27 hit ezaali zibaddewo ezo ze hit naye Halima Namakula yalina ddembe kamangi kyenda mu musanvu ku music nedda wana abantu wentudde ntuddewo okusobesa bantu anti kakati nange kkiriza endowooza yange nze soogera ku bayimba emyaka gyonna okimanyi njogera ku bayimbi soogera ku basingers njogera ku ba musicians so kakati sebata sokolekesoko empiseewo inipooti yange mu tayimu eyo waliwo hit songs ezalemera ku mimwa gy'abantu nga bwolaba Oba9 nti yalemera ku mitima gy'abantu ne gundi Halima Namakula yalina kibuga dembe amba bayise wano amba twizogamba amba lwakisagala mwogerako nyimba za Kafeero sikyangu kulondako lusinga nati ngamba olw'ennaku ennyo luyimba lwensinga okwambala mu nnyimba ze nempuliranga lwange nempuliranga nze ndulinako ne copyright mu budde obwo nga ne bwenkusanga nga olusanyire wantu wakyamu kugamba oluyimba lwange lumpe oluyimba lwange so kati Kafeero yasalawo akola oluyimba lwa Bladina mweyatotolera ebintu byonna olwokuba yali musirise nnyo nagamba message kangiisemu wabula yagezaako kukwekamu nakulaga nti Bladina azze kufumbira so nga by then Kafeero teyalina mwana atuuse kukola ki kufumbirwa kitegeera so bwe obulamu bwa Kafeero nti yali musajja musirise naye nga bwakunyiigira n'akukyawe enkya weewulira ku radio cassette oba ku radio Uganda oli mu luyimba. Alright, HTV Uganda, thank you so much for watching. Tukyagenda mu maaso tutunuulira ensonga ya Prince Job Paulo Kafeero. Twagala okugusa ensonga eno ne muganda wange Abdul Kikomeko yeekolera tugenda kubanga tukuletera segments nyingi ezikwata ku Prince Job Paulo Kafeero. Naye olw'obudde olunaku lwaleero tugenda kubanga ndowooza tusobola okukoma wano wabula omukulu atubulire pati kijje tutandikirako olunaku lwe tunadda kubanga twagala mutugoberere era mutegeere Kafeero ne bwe zinaaba episode 10 twagala tuzireeta ate bwe tuva ku Kafeero tugenda kukwata abayimbi abalala olunaku lwe tugenda okudda ndowooza tutunuulire omwana w'omuzungu kubanga Paul y'omu ku basajja abaali basinga okuyimba omukwano. Paulo Kafeero ye musajja ayina ennyimba z'osobola okukwanisa omukazi n'akukkiriza oba oli mubi oba oli mwavu nga n'okeera n'omuweereza kabisirikirwa n'omuweereza omwana omuzungu bisirikirwa binankutumiddeko mami n'omuweereza leero ng'omutumidde ng'olina n'essanyu ku matama simulinaako buzibu mamaafe so n'okwata oluyimba omwana w'omuzungu naye ate era yali aduula nga muvumi nga yakukyaye Lusia nga osobola okukwata music oyo n'omuweereza omwagalwawo kakati ate oyogedde ku Lusia kyekiri kye nagambye nti omuntu bw'ajjanga gy'oli mwanirize nti basudde yayaniriza omwana oyo n'amwesiga n'atuka time ng'aswana okumugamba nti byendeseeyo yongerako nti basudde bwakuba oluyimba namuleme Kafeero Paulo nadda nani ne Lusia ng'olya byonna byebimu tibasudde bwakuba oluyimba byendabye Kafeero ddayo bukunja okwatire eddala enkumbi nga nze munno bwe nkikoze Kafeero nodda sempala nswadde yendiwe bweno njagala kuddayo bukunja akayimbako kamanyi abange yali amugamba nti po Kafeero byendeseeyo kola ki bigatteko yongerako Kafeero ddayo bukunja nono najja ne sempala nkoze ki nswadde nti yamugamba byendeseeyo yongerako naye mu magezi
Yes. Alright, thank you so much for watching. Tugenda kubanga tutunulira Prince Joe Paulo Kafeero. Bizino tetunyumya bunyumya mboozi oba ne tukuleetera ekintu nti embwa yatome yalumye gundi, wabula tugendera ddala munda ne tukuleetera ddala ekintu kyennyini nga tutunulira ebintu bye tunoonyerezaako ebbanga ne tubikakasa nti ddala byebyo ebituufu. Tugenda kubanga tweyongera n'emboozi ya Prince Joe Paulo Kafeero omulundi gwe tunaakomawo. Tugenda kutunulira Prince Joe Paulo Kafeero, his legacy, his impact to the Ugandan music industry. Tugenda kubanga tutunulira buli kimu ekimwetooloddeko. Ku kamera tukoze ne Aaron Bobo era nga nayongera okubajjukiza omulongo wa Swansubuga okuva Erweza Mukono akola ku nsonga zonna ez'omumaka. Bw'oba olina ekizibu kyonna ekikutawaanya ky'omanyi ne ky'otamanyi osobola omukubira ku ssimu. Ennamba weeryawo wansi. Aaron Bobo mu kamera, Abdul Chikemeko yekolera Ugandan music analyst. Eva tubanaye wano mpolampola. Tubagala nnyo baganda bange, mwebale nnyo. Bwe kuba kwe kusiima kwa Mukama ekisa ekingi benkikoledde mu buzibu nembanga endogoyi nga buli wenzira nze nannyini mufu olubeera nenkwata nga wawunyawuno obulumi ge magoba gemunsasuliza. Nsaba obuyinza bwa Mukama gye mundaga bubamperekerengako. Okay, ITV Uganda, thank you so much for watching. Tugenda kubanga tukuleetera emboozi ya Prince Joe Paulo Kafeero mu full swing ne muganda wange Abdul Chikomeko yekolera era temusubwe emboozi eno. Tugenda kubanga tukuwa episode ku episode ne bwe zinaaba 15 tugenda kubanga tuzikutuusaako. Aaron Bobo mu kamera tugenda kubanga tukikutuusaako. ITV Uganda, kindly subscribe, nyega bunyizi kadaaka ebirala obirindirire.